Kano ke katundu kaffe ak'obadde okimanyi mu malindirire. Kinajjukirwa nti okumalira ddala ebbanga lya myaka 11 ng'ali mu Paalamenti ya Uganda aweereza n'ebyagenda bikyuka mpola anti ekiseera kyatuuka mu kuteesa ng'alabika bbalirirwe nga ne babaka banne bamwewuunya. Ekiseera kyatuuka mu mwaka gwa 2008 n'alekulira ng'afunye ekifo ekisava mu mukago omwegattira amawanga g'okusemazinga wa Africa ogwa African Union. Yalondebwa okukulira ekibiina ky'abakyala ekya Women, Gender and Development mu mukago gwa African Union nga mu kibiina kino mwe yasinziira okwegulira erinnya mu kulwanirira eddembe ly'abakyala. Ono yayamba nnyo mu kutandikawo ekibiina ky'abakyala abalwanirira demokrasiya ekya Forum for Women in Democracy ekimanyiddwa nga Fowodde. Emirimu wadde yakwasaganyanga mingi naye omulungi we Besigye teyamulekerera bwe kyatuukanga mu kuwenja akalulu anti mu mwaka gwa 2005 nga Besigye awene ennemba n'emisango egy'obuliisamaanyi mu mwezi ogw'ekkumi yayimirira naye era mu mwaka gwa 2006 teyamulekerera ne bawenja babiri akalulu. Mu mwaka ogwo gwennyini 2006 Winnie Byanyima yeegatta ku kibiina ky'amawanga amagatte ekivunaanyizibwa ku kubunyisa enjiri ey'okwekulaakulanya mu bantu mu nsi yonna ekya United Nations Development Program era nga mu kibiina kino ye yali nnankulu. Akalulu k'omwaka 2011 we kaatuukira era teyava mu bba wabula era yayimirira naye okubonyaabonyezebwa kwe yali ayitamu n'akugumira anti w'okutuuwako omujjukira. Ebifo ebikulu bingi byazze abeeramu nga mwaka gwa 2013 mu mwezi ogwa Gatonnya yalangirirwa nga nnankulu w'ekitongole kya Oxfam ekitongole ky'ensi yonna ekyatondwawo mu mwaka gwa 1992 nga kyekimu ku bitongole ebyewaayo okulwanyisa enjala mu nsi yonna. Olunaku olw'enkya tosaanidde kusubwa nga tukomekkereza ebimu ku bimukwatako. Samalie Kisakye, KTV, amalindirire.